Ajjamu yayingira wote bireka. Genda zirekawo emmotoka tujja zisangawo nga tupaakinga. Kati small wote ojjamu gato musigala gira kweli. Zirekawo tujja parking awo tukomawo. Zirekawo. Okay, kale watu yagala watu yagala musigala. Ofono oli musibu nakulaba oba ku magezi golina tolina magezi omanyi wano owolese nga togenda zisangawo ng'emmotoka ekomyewo omanyi egenda kusitopinga. Gwe oli luddawa bannaye oli awo obudde bugenze ntwateeseza essaawa gwe oli eyo tutambula tojja. Oli luddawa? Sikulaba oli luddawa kuba kati singa nkulaba oli eyo oluddeyo mazima kyeyamani agenda ku nze nga sikulaba. Kati nno yanguwa kati. Sango. Kale ndi wano neetegeka nzijayo. Nanti wooli. Kale kale kankusangawo. Eyo wabwe eyo wacheya. Kale naye oli mbeera ki gy'olimu? Mbeera ki gy'olimu? Naye kale kanyanguwe. Kale kale. Ndaba kati byazzeemu naawe. Some days you are looking smart. Things say they wise. Okisusizza ate. Ogambye eki? Gwe. Some what? Bulijjo oyambala otyo? Bino mbyambala. You are the best. Continue. You are the best. Ntegedde. Togamba nkukubye nnyo. He shot you. Gwe. Photo. No be juju be that. Ogenda kumpa ekirabo? Serious? Kuba ennaku zino obwavu tebusobola. Ekyamazima nandikwadde ekirabo ne sirinaamu. Photo. No be juju be that. Obudde bungenzeeko abaana bano. Abaana bano bali baŋŋambye okujja ne sibategeera. Simanyi. Kikola obudde. Yeah. Okay. Ndowooza kanjire ninde obudde bungenzeeko. Ani oyo ate? Time. Ha, yes ofono. Onsewo. Twatesiza tusinkanire wali mu mutuuseewo. Mutuuseewo twatesiza okusisinkana. Kati soko okakasa oli muwala Nalongo. Soko mumpe. Hello? Hello sweetheart. Hello. Ndi waka mukwano. Ndi kwete kati okyali olina ofonaawo. Sooka weetegulemu katono nakye njagala okugamba. Ovuddewo. Kakati mukwano. Oli otuuseeko ewange. Kati oyo ofono yennyini nyini amanyiwo. Okitegedde? Oyo ofono amanyiwo. Mugamba akuleetewo naye kati bwe mutuuseewo. Ngenda kwebuzaabuza muze ku bbali then tusigale ffenna. Wanje? Ewakiya tugenda obudde bukyali nze gwe chairman naye gw'oli nze kennyini nze mutwala era nze nsobola omugamba nti kati kyeya tujja oba tetujja kati gwe tosobola Oshegedde? Aha, kati muje kati ofono mumpe ofono. Ofono muje munoneke waka naawe nze sobola kutambula kujja eyo nzika muje munoneko. Nze nakukwanyeko nze sinakwanya. Exactly. Jangu lage. Photo. No be juju be that. Kawala kana ngoka kakaje. Bani ngepi kidogo bale banga. Zokingereze huko. Nakakaje. Wa ekyo funo kino kiyinza okunnemesa. Exactly. Wachire. Oh mama zomwana. Naye mufunire amagezi. Ngenda muze ebbali, mala muze ebbali. Ngambe mwana nange nga yingiye ye mubuze agende. Si leero kiwedde. Leero kiwedde bannange Mukama. Nansanga nga nzirugala. Kyawe kiwedde. Anguddeko. Nze nefuula abadde tamulinze. Okay. Okay. Kale. Kamulinde nkwate essimu yange. Kambalinde. Small. Small. Ate mbalire mukwambala naawe. Munjire munindako dakiika nga zizo nze ndi mukwambala. Ate ongando opapaki gogaba omulimu gogaba omulimu. Katukulinde kuyangwa. Jironi naye nga mwe muli smart nze sinaba nakwetereza naye kati weda mumaliriza mangu. Nera kusimana nti munjira munindako ni omupapa tubudde obudde bukyali. Sekyamani atuka ssaawa 10 ne muzisaamu era ki ekikupapya? Gupapaki? Ate lwaki kyemani mumanyi nze nsobola okwogera naye okitegeera. Try buy your time. Things say they wise. I try to buy the time. Negwe leero nga muli smart nze bananzikiriza nze. Omwana nange nze kojje. Oli smart mwana. Wange omanyiyo, wange obadde omanyiyo. Soko jettese. Alindako. Kanzi kanzi mugira mulindako awo. Kanzi ki? Walungi. Mwattu walungi. Simola alina abantu banyerera. Naye gwe. Simola sente azijja. Luno oluggi lwa bbeeyi luno. Simola munda olumu olabyemu. Lwa buteerezi. Munda mu olabyemu. Singa bamutwala. N'ekitanda nze kirala. Abadde abula kuyingiza awo nempulira nga ntya. Naali tasobola kunyingiza. Kave muteese. Ate muteeseko ki? Oba naye oluggi lwa bbeeyi luno. Lwenyo teeka ku gundi yange. Mpozi naawe. Waliwo ne kakinja. Simola alina n'eggaali. Agenda kunvuga. Bwe. Ajja kusangako. Simola omumanyi. Oyo ajja ogiveeko. Simola naye tavaayo. Simola. Ayambala biki? Alinga atajjukira. Alina ne fire extinguisher yiri. Eki? Fire extinguisher. Okakasa. Eyo fire extinguisher. Ne bwe yakolawo. Kyaka bino ebintu si bya simoolo. Sente azijjawo. Eh? Yakuluddeyo naawe. Kusubscribinga ku Focus TV yange. Bingi